back to school times when we used to dance. Back to school times. Atu bana mafuta genyonyi ran na kuba katunda mchisenya ate spare na ata bila yo. Minani na wofu. Musomesa, ono ana ya gara kukuma. Kukoraba, oyuzo tu
munanga nga afiridwa muntu wechikanda kubanga olaba nze kakati ensonga yange etegerekeka nze kamara kali akakazi akabaddeyo kanoye nolano yabadde alumba nagamba nti akakazi kanobye mbwate bayombye nnyonnyo mbwate ne balwana mune bagobaga n'ebisinde n'amugamba genda nze nina omukyala zeridamala kati musomesa enkya sigenda kusoma kubanga njagala nola alumpe bulungi Mukazi mujja taoneka nonze namuonye ateka mpuli kwamba wende maogola mulie zile tujoe maogola ako bileke ne musomesa kati kiri mu buzibu ki bizeli da watu wa ku maogola ne tugiranga tumeketa meketa po nga gwe bogenda maso nokuyomba inani inani fulume chibina chanje musomesa kale enzi kaka kakati mpulize bulungi Nina kubawe chibuzo na ye uli afuna bilo 70 Nchidamu uli afuna bilo 70 Ebyo kusoma vila Kanko miu Kodina, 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 kodina Kodina, kodina, wakachacha, kodina School time Anya chikosi Toyo mbono Akuze Jewe wakana Bagami, gwe pita kwa mama. Anti toy. Anti chi? Toy. Gwe chino chiruasa. Ani kwa manila gwe anti toilet. Zebo tuna mwa salama ngandi toy. Nje kukuba gwe bie binyo mbi wangu le saka la zebitu ya kumanila. Nje kusala sala. Jaria. Lekate na we kanga tisa musajia. Atisa. Banyange, nje kala mpuri di zebo. Tukuri di za. Hey, gwe mpuri. Uwa wogana nyoja kutono na amatu. We no wogano linga muzidaro. Jibanga kono jine mizindale jesas. Nekine jia pesa jizgal tu. Hupu, hupu. Wama minna. Genda basu. Uwe bali niyo. Banga imo mpulirize burunji. Gamba temba gamba. Njaka na muteke ya matu. Omuto omulimu gwakola. Njaka na mpulirize burunji. Shiduga maso. Omuto omulimu gwakola. Wafana temunafuna katugambe omchala atunde mputa obasse mutundu mina sagala kumanyira mu bintu byokola zijamu nyenda mpola otali soche mina mtumi baddembo bokungi ze tontegera nyenda mpola chonotegeza mu kunye mbele kunye se mutundu Mbunye puta, mina kisaka kumma nyilanzi. Rashi mtumanyile chakani mdawa. Bibande muu. Aba. Wange. Mbukufu, sila kukiziga nyanyo na minani. Leto kuno. Sanyo watu gani mbukufu. Ya? Posi ya. Choka manani ya punye miso. Mpunye mmonde. Olo kupa mutunda. Buli mtu cha hivyo kutunda cha hivyo kuhunya. Posi ya. Se kakumulia. Pozo gabi yote mama.
Zeni daunye emisoli, emikalire, emimunu, emiocheko, emisikeko. Jaria, pasu omuntu kyakola kyawunya. Pasu gwawunya ki? Haa, zekunya. Soko linda. Mega, mpasu nkola wa? Mukabu yonjo, toileti. Jaria is out. School time. School time. So, Mesa, put it under the agenda of Manju. Several was Teria Fruma, Teria Ingida Chiquarero. Nisomesa, zendozo umaze visera yu ya wele. Tili ya inza kufuna 7 laba. Minani, chili 70 above, so si 7. Ya, gende lina we kisi waza nyupo siyano. Ticha, ugamba tili gani? Ndewa tuteka. I'm going to go to the house. Nzitowa Nange Nibandi yas kuwogana nyo Oko si kuwogana wabula musabavu usabavu Nsomesa Nga tukoye nyo obo tuleka mtata netumula Kukuwano Nsomesa Kukuwano Kukuwano Somaku animals and their young ones. To cheat and solo no one abuazo. Animals and their young ones. To cheat them of Ha! Masomes. What's the chibuza mina animo? No, mazebi se rabio. Echo to chisindika wa posiano. Nangi sasu, yeah. And the nasomi. Ani, I want the one. Chibulamane. Ndoza tukendira. Ah, tetuja kuiga gani tugezaako. Tuino kuiga ngo tugezaako. Ekitwe tano kuiga munsobile tuiga ne tutambula bwe tutyo. Kaka njagala mwenda mchide munti animals and their young ones. And your ones. Ah, ensolo no bwana bwazo animals and their young ones. Mani azala ki. Yes, Maggie. This mega. Master, mani azara woman. Yeah, ungaro. Chifuna we. Mani tazara woman. Mani awasa woman. Nevazara baby. Naye man tazara woman. Thank you, Minani. Chitufu nyo. Ah, hello, kusaliliza. Lwaki fwa abakazi fetu tabituka. Eh? Nebo tuka kuwano ba posi yenu. Tiki. Ono minani, tiki. Walwasa, tiki. Basongo, tiki. Baani wana, tiki. Na ya abakazi, botuka kumega. No. Zaida, no. Botuka kuani, no. Oh, okay. Zaida, I get your point. Your point. Olaba, hilo ulese chisi. Katicho ulese chate kitika anuwe chitu. Washo tulete la yechi angu. So Mesa, Adam siye mani ya soka. Nchon chumani. Nchon chumani. Mwenji nyo chumani. Dad, tukuina. Ha, siku limba. Nayo nage tide. Nina. Nange mwanti dede. Echi. Gwani wate mkazi nukutati.
kubaka we tisa no geza no kola yaka ndeka baka mwekati kakabereka naku oje kundu ah banange tukomeo mpama tuka kwa ah banyabo muri batufu kusonga yamu ayaguri na ye otuja on tusoma kufuna magezi tusi kukula mbimwagala kusonga safari mani siye musaija woman siye mkazi kati omusajja azala atya omwana ate nga woman ye mukazi nkutegedde ana era woman yazala so simani we tukenda mu science we tuka mu topic ya animal kingdom omukyala n'omwami oba woman ne man bombi bayitibwa man so man yazala baby za mufuni. Teacher, tukirize tuzaleka ka baby girl. Zedina. Tuzaleka ka baby njuni yanze kenjaga. Ise njagala ka baby boy. Wama musomesa tuwe kirala. Kale. Ate mwana gwe ntikuba kuita batia. Eze musomesa. Anabo mutulekese. Buli kye kinajje kinaba kyamu ky'abakazi boy michi ekyo kibe kyaffe ky'abasajja kye kituufu ente bagituleke webale nnyo kale wabule omwana gwe nti yebeera nnyama ovebenga ki soma luzungu wakisoma luganda tuli mu luzungu osian tuli mu kusoma english ati kakati oluganda oleese lwaki ono nammere yanyingidde nga siraba kumalayo posia nonjo kukubebere mu mutwe ndiwulikenga efenese ekivudde ku muti nekikuba mwogo omutwe banna we mbaako ne gyenkoze nomanyize ndi mutitizi Elias yankanga gwe bukutobaako kyokola ani nebyambi ono nja kukubebere mu mutwe oliyite akawofu akatono toliyite ekifene oba nkulaba tokigeza noliyite ekifene musomesa wama ennyana ye nti bagiyita kaafu naye bannange kyamaani wekanaaba oyigezi wasa ennyana yabeera ddi nkaafu Elias wuno musiraamu wama Elias ennyana ebeera nkaafu nze simanyi bantu atulimba misana tukutuku fenna nga tulaba yo bwakyamaani wekanaaba oba obuwangula otya bannaani nenkukebeera nkaafu Basiru, mpulize bulungi. Waliwo enjawulo wakati w'enkaafu n'enkaafu. Nakubuuza omusanawo kati zeri ne zerida njawulo ki? Ate waliwo enjawulo tewali njawulo naye tumusonyiireyo. Tumusonyiye. Naye ekyamazima naye omusomesa kimuyitiriddeko lwakwegumya. Ng'omuntu oyita otya ennyana enkaafu. Ale mungu musonyi. Saagambye nti n'ennyana nkaafu. Komawo. Wama minani, okimanyi? Nkimanyi. Kituwe. Omwana gwente. Ye kaudanga. Ekyo. Ekyo kituufu. Yatubuzaabuza. Musomesa. Nga tokubye mu ngalo. Ani atakimanyi nti musomesa tewatayagala musinga magezi. Omwana ataddewo kaudanga. Ayinza okukkiriza ekyo? Tomorrow. Baguita calf mulimi olungereza olimi luzungu webale nyo posiano nange nshuhulide
da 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 Nkafu. Musomesa. Katusoke tugendera. Ah, kale tugende mas. Tutegede bulungi nti akana kente ye calf. Akana ko man ye baby. Ati ko akana kembata. Obalwa kamani. Tichi. Yaza ko kamani. Ata sinze zeka. Ne mega kamani, ne anya shaka kamani. Ah, zali dazele kasi kamani. Zeka kamani. Kare, Zerida, Ana, ne Maggi, Maggi Mkisa. Omuntu Afrit. Bagenda kukola po. Tuwa Mkisa. Tetuwe taga Mkisa jamu. Mwede. Mwede. Zerida, mwede yide mwede kwa kaswaza. Nena nge mpuri na atide. Zerida, akana kemba tuka kasa tukamani. Sinze ze kati mani. Nama mojimani. Mtu kila wale watu telo kuhita. Wano kuhimba. Masomeo. Mtagete wu. Hati kakati nama mba mojimani. Mjijukide. Mjijukide wu. Mwano kuhimba wali kumachama tuita wu. Hei. Aha. Kuhimba. Swim, swim, swim. 1 year of dark. Swimming in the water, one yellow duck. Swimming in the water, one yellow duck. Swim, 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 swim in the water. Oh! Swimming in the water, one yellow duck. Swimming in the water, one yellow duck. Swimming in the water, swim, swim, swim. In the water. Hey, answer. So, hey, Rojiri. Kakati embate mpuru. Duck. Embate into. Swim, swim, swim. Wadani. Godina, Godina, waka cha cha. Back to school times, when we used to dance. Back to school times, when we used to play. Back to school times.